embeera y'obulwadde bwa covid-19 yaviirako amasomero mangi okusigala nga geeyaguza lujjo ate nga ne bagaggulawo abayizi bangi abaali balina okuddayo baalemererwa olw'embeera y'ebyenfuna z'abazadde baabwe nakasero primary school n mu kampala lye rimu ku ago abayizi abamu tebaasobola kuddayoabaana 7 tebaakomaawo kubanga transipooti yeereega kati nebatugamba nti abaana baabatadi mumasomero agali okumpi newaabe abasomesa mu ssomero lino batuburidde nti okuva abayizi rwe baddamu okusoma ekyokubakuuma nga bagoberera ebiragiro ebyateekebwao omu minisra yebyoburamu tekibadde cangubagaao okuzana katibwogamba oba a bakoze bubi kubangabo bagara kubera nebanaabwe nayekiba kizibu nayetugezezako uli masiki bweseseetuka ng'omugamba masiki ng'omugamba akabi kali mu kovidi awo ng'azaako olwaliro abayizi mu kibiina eky'omukaaga ne siniy eyok5no lwe bawummudde amasomero okusobola okwetegekera okuyingiza ebibiina ebirala p p2 p3 maliriza olwleero 2521 ate tkomewe nakuza omwezi musanvu ogw'omukaaga tulinayo anthabayizi ba p6 munakasero primary skoolu tubasanze bakola kibuuzo ekinabasobozesa okuyita okuyingira p7 ssentebwekibina ekitwala abasomesa mu ggwanga filiba tebaguma ahtubulire nti amasomero mangi gali mu kattu nga bananyinigo amabanja gabali mu bulago amasomero ag'obwananyini nga gali apu oluseeru kubanga abamu tebasobolaku okusasura loni abalala kafuna ebayiiga n'olwekyo amasomero gamu bakagateeka mu katale amalala bakyusiza bisinesi nebazikora lentosi purezidenti museveni yali yasuubiza abasomesa mumasomero gobwananyina sente nga ziyita mu ssaako yabwe naye n'okutusa kati tebazifunanga tibanazifuna kubanga waliwo ekizibu esente zino yazibasuubiza naye umekanisimu okulaba nti esente zino zituuka ku musomesa oyo aliku lukalala nga ateekwa ku benefitinga katugeze oli kalenga kalenga ebeereawo musalo ne south sudani ne kenya abayizi ba p6 sinia 3 ne sinia 5 basuubira okuddamu okusoma nga musanvu omwezi ogw'omukaga olunaku lwe rumu aba p1 p2 ne p3 lwe batandika ate p4 ne p5 bawummule abayize okuyisiba okugenda mu kibiina ekiddako taamu esooka esubira okutandika nga mwenda omwezi ogw'omunaana eggweko nga 2iri mwenda ogw'ek1umi e22 taamu e'ubi esubira okutandika ngaennakzaomwezi k1umit5a mu novemba wa 22 eggweko ng'ennaku z'omwezi nn4a ogw'okubiri mu 222 esubirwa okutandika nga ennaku s'omwezi a2iri gumu omwezi ogw'okubiri en222 eggwekonga 2 ogwokuano en222 jingo francis ntv ku ssaaweemu